Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Waliwo ambuuzizza ekibuuzo nga mbuuza ku ddagala lye bayita lulimi lumu, ng'ombuuza nti lulimi lumu luteekebwa mu kyogero ky'omwana omuwere. Lulimi lumu ateekebwa bulungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuwere. Lulimi lumu oyo atambula n'eddagala lino, atambula n'akawulira wamu n'olumanyo wamu ne mavi ga mukulu. Ebintu kwegamba ebikolo by'eddagala ebyo bina bitambulira wamu, bikulu nnyo biteeka mu kyogero ky'omwana omuwere, oba muwala oba mulenzi tewali buzibu, bikulu nnyo. Gw'obuuziza ku lulimi lumu, lulimi lumu oyo mulungi nnyo muteeka mu kyogero ky'omwana omuwere, omwana oyo n'abeera ng'ajja kubeera nga kyayogera bakiwulira, ng'ayogera olulimi lumu. Tugeze singa abeera alinga mu meeting ng'omwo ng'ekigambo kyayogedde babeera bakiwulira, ng'ayogera olulimi lumu, ayogera ekigambo kimu ne bakkiriza ne bamukkiriza ekyo ky'aba ayogedde. N'olwekyo lulimi lumu mulungi nnyo mu kuyamba abaana aba babeera bakula. Mulungi nnyo muteeka mu kyogero ky'omuwere, ddala ebyo ebyoge bisookera ddala wansi. Lulimi lumu oyo muteekemu, ajja kuyamba omwana oyo ku nsonga eyo ey'okubeera nga bamuwulira ayogera ekigambo kimu ne babeera nga tebamuddamu. Ojja kwebuuza nti ate oyogedde ku eryo eddala akawulira wamu n'olumanyo ne mavi ga mukulu. Omanyi nga bwe nabagambye nti ekyogero ky'omwana oyo omuwere buli ddagala erigendamu liba n'ensonga lwaki ligenzeemu, era liba n'ekyo kye liyamba ku mwana oyo. Lulimi lumu kyayamba n'akawulira kye kayamba wamu n'olumanyo wamu ne mavi ga mukulu, bitambula bina nga bw'obiraba awo. Byonna oteekeddwa biteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Akawulira kamuyambeko okubeera nga bajja kuba bamuwulira, ate n'okubeera naye ng'awulira bazadde be oba abantu bonna banaabayitamu ng'akula. Ke kawulira ako kamuyamba ku nsonga eyo okubeera nga bamuwulira. Tugeze nga bwe nkugambye nti singa aba ali mu meeting ng'ekigambo ky'ayogera bakiwulira, ayogera olulimi lumu ne baluwulira. Kyekugambye nti lulimi lumu mulungi nnyo okutambula n'akawulira, babeere nga bamuwulira, ekigambo ky'ayogedde babeere nga bakiwulira, ate era naye abeere ng'awulira abantu, ng'ajja kubeera ng'ajja kuwulira omwami we, ate era n'omulenzi abeere ng'ajja kuwulira mukyala we, oba ng'ajja kuwulira abantu abakulu kye banaaba mugambye, ate naye babeere nga bajja muwulira ekyo ky'anaaba ayogedde. N'olwekyo bw'oteeka mu lulimi lumu teekamu n'akawulira mu kyogo ky'omwana oyo, ate era oteekemu n'olumanyo. Omwana oyo lumuyambeko okubeera ng'amanya ebintu eby'enjawulo bulungi nnyo, wamu ne mavi ga mukulu, ng'omwana oyo tafukamirira bwereere, nga kyonna ky'afukamiridde ng'ateekeddwa okukifuna. Mukitegeera, wagenda okusaba omulimu n'afukamira ng'asaba omulimu ogwo babeere nga bagumuwa. N'olwekyo mavi ga mukulu oyo mulungi nnyo, kyobalaba nti mugase ku ddagala eryo eritambulira ku layini eyo bw'abuuzizza ku lulimi lumu, n'eryo likulu nnyo libeere nga litambulira awo. Eddagala eryo nno bannange tukulu nnyo kuliteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Kyoba olaba nti njagadde ngezeeko okugaziyaamuko nga nkunnyonnyola ku ddagala eryo, naye nga ddagala lingi erigenda mu byogero by'abaana abawere, nga lirina omugaso, nga lirina kye liyamba ku mwana. Omwana oyo w'abeera ng'akyali muwere, eddagala eryo limuyingira bulungi nnyo, ne likola ekyo kye lirina okukola, ne limuyamba ng'akula oba ng'akuze. Teekamu lulimi lumu oteekemu n'eryo, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ku vidiyo eno, nja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi. Mweraba.